Kakati nfunyemu obuzibuzibu obutonotono nga bwobimanyi munange gwewalabye gwe nabadde naye wano munange nafunye saategedde nti mubbi eh. Omuwala abadde mubbi anzibye ngenze mu kinaabiro okunaaba ngenze okuvaayo ngaengoye zange azibbye eh. Nga zonna zitutte Anzibye. Kati olina ngoye? Ngoye azibbye eh. Kati kyembadde nkusaba obeeko bwontaasa nfulume wano kuba kakati siina kyakukola siina bwentambula kuva wano kudda waka. Tolina gwoyinza kubirako okusimu oba nakuleetera engoye? Kati ekizibu kyenina nti enamba gyenina mu mutwe eri emu ya mukyala wange. Kati ate essimu zonna zenandibadde nzijamu enamba benkubira nesimu azibbye eh. Essimu azibbye kati sina simu yonna. Kati mukyala wange siyinza mukubira nga ndi wano kuba singa mbadde mu kifo kira nandibadde muga nti ngudde mu babbi ne bannyambula naye kati wano anambuuza nti ate ababbi bakuleese wano tekikola. Ogenda kola otya kubanga kati fe engoye wano zetulinawo zonna z'abakazi. Kati mbadde ŋŋamba onyambe ofune sente ogende ongulireko ku ngoye nze nfulume wano. Bannange kale lwakuba oli kasitoma waffe naye engoye kati simanyi zeweetaaga oba za bbeeyi yenkana etya? Kati kankubuulire kino kyendiko tisikyali ku kika kya ngoye oba za bbeeyi oba za layisi nze kyenfa kufuluma wano engoye zonna zompa zobumpadde yamba ntaasa. Naye era kino kijja kwetaagamu okuwandiika tukola endagaano netumanya sente meka zetujja kuba nga tukozeseza kubanga nange mba ntola kuza mukama wange netuwandiika eh, sente zetugenda okukozesa kubanga nange mba ngenda tola kuza mukama wange. Tewali buzibu sikinako buzibu njagala tugikole. Kale naye ngaolabye ng'oleka mukazi wattu. Wandiika. Gwoba olina okuwandiika kyusa owandiike bwoti. Kozi olwaliro mmeka? 28. 28. Ogwomukaaga. Omukaaga. Kati mpandiike Anti mpandiike ntya? Nze mukulu gundi owandikewo amannya go newoze. Atugende mpola. Nze Isimaziwa newoze newoze sente. Kati engoye tugenda zagula za 20,000. Mitwalo kugulira Anti empale. Kati gwampoze gwani? Nakate Irene. Erinnya nga ttungi. Mazima olina erinnya ettungi ate lyakunyumira. Kusimba. Irene teri sirabanga ya Irene mubi. Nakate Irene. Irene. Sente mmeka? 20,000. 20,000. Kubanga ngenda kugulira empale ya 500 n'essaati ya 500. Sifaayo kasita ntuuka awaka. Eh, kale. Ku 20,000. Naye ogenda teekawo awo n'amagoba gange ga 500. Eh, amagoba ga 500. Okay. Kuyamba. N'amagoba ga 1,000. Eh, Naye kaakati ojja nakwetaaga transport. Ekituufu. N'okozesa nga mmeka? 500. Teekawo awo. Ne transport wa 500. Omugatte 400,000. Naye ozireeta ddi? Ah, Oba enkya. naffe enkya ye? Nzireeta enkya. Eh, kiwandiike. Nja zireeta enkya. Nga 29. Nga 29, aha mbadde nkyerabidde nga 29 baasi. Kati awo sayininga awo. Eh, nze Isimaziwa. Ne bantu bali kuba nakisa. Bantu batono nnyo asobola okuyamba munne ng'ali mu kizibu ekityo. Ah, oli kasitoma waffe. Eh, sisobola butakuyamba. Ne kale olaba nange olabika bulungi, oli mukazi mulungi nnyo. Era kati ngenda neŋamba lwaki oba napapaata okugwa kuli omubbi. Nga bulijjo tokiŋŋamba. Singa kati ku reception saakigambye nze amazima genyini okuva lwe nakulaba nempulira nga onkubye nga nkwagala, naye nga ekyokukola sirina. Sure. Ate kati mulaba mumufuna bayaaye. Oba tomanyi, naye kati kyobulaba otya singa tukikwasaganya nze naawe, oli omuyaaye nemuvaako nemuviirako? Ah, nze ebyo ebintu ebyo ebya love ebyo sibiriimu nnyo. Kati obeerawo oti? Ati nze kati ebyange era bikolera ku ssente. Ebyo bya ssente. Kale singa ekimpi tekyazibye, kyanzibye 700,000. 70. Bannange. Kigasi ekyo. Zonna nazitwala, naye era naawe meeze mukola ensobi. Twabagamba ebintu ngaebyo bireka wali ku reception. Wanga ate oba omanyi oba tokimanyi, kati kyembadde nsaba tufune bwe tukikwasaganya. Nzija kujjanga wano, ennyonta bwenuma nga nja kuluzinzira. Nze nkugamba ebyange bya ssente. Eh, kati ate awo tuba tulina bwe tuyinza kukikola. Kituufu. Sente bazibbi. Kati kyetuba tukola, mpola. Eh, mpola. Kati nkuwole ki? Bwe kyetuba tukola, gwe mpola, nze bwe nafuna sente nga byonna nzigatta wamu. Ah, era ekyo tuba tukiwandiika. Tukiwandiike, sirina buzibu, tukiwandiike. Wandiika. Tukiwandiike. Wandiika wano wansi. Wano bwe wati wano otyo, nze isimaziwa Kati newoze. Ogenda kuwandiika sente meka? 20,000. Ah, naawe. Nedda naawe shemu, 20,000 ogula ki? Leka naawe, emitwalo. Naawe nedda. Ah, naawe sisobola. Eh, Kale singa oyogedde 10,000. Iye, leka naawe, 10 gyonna. Ate lwakuba nti bazibbye, kyebivola nkugambewo ekyo. 10 nga tugenda kusula ffenna, tokiraba? Kale kankuwa 30,000. 30,000 nedda. Naye weyagendeddemu abali temulina womutuuseeko. Biveeko kati. Kale kankuwa 40,000. Weewola bwewozi ate oyo. Kale ena ena anedda. Kati nga bwogenda okumpola nga bya bbanja, kati 5,000, kangenda kuwa 5,000. 50,000. Nazo zireeta. 50,000 mpoze. Naye kati lindako, nkuwoza eki awo oba owandiika ki? Mpoze mukwano, kati kamu nti mpoze omukwano. Olina ebizibu. Gwa 40,000. Wandiika. Gwa 50,000. Anti nkuwoza 50,000. Kati Irene awo ampoze Emitwalo omukwano 5. gwa 50,000, nja zireeta omulundi gumu enkya. Kale obuntu bwo mwabadde mukyabulira, abaana babututte. Leeta bwo. Kale kiwekyo. Ate oleta obungi ennyo, busatu bumala. Kale. Busatu bumala. Eh. Oh, oh. My beautiful. Nasangawo bali nakuumirako. Eh. Okay. Ah, n'omubiri gwolaba tokowa kugulaba. Kati ki ekikunsozesa? Nkukoze eki? Nokatunuulira kasajja kakulu, tekalina amagezi konna, kalinga ngaekiyenje ekifu kiriddwa Nze munyeera. Kankubuulire, nze ekikoze obubi lwakuba nti osanze sizoni ya mpewo, empewo nenfuuwa. Kati okiraba, nze singa omusana gubadde gwaka wanintegedde. Empewo yakufuya wakabula babula bimbu nempewo ekufuuwa. Nze mpewo kasita enfuuwako, nze mba siyina maanyi. Onyumira bunyumize kulaba nga abantu abawala bakweyambulira. Kyebava bakalese nabo. Twategeraganye bya ssente, sente zo ngenda zikuwa, byabadde bya love bya Twategeraganye bya ssente, omanye ebbanga lye mbadde maze. Kati gwe lindako omusana gwe gunaaya. Twala eri. Nja kujja ontegeere bulungi. Ebintu weewoze byewole, kyokka nkuyambye ate osiriwala busiriwazi. Tokujja tolina amaanyi nga weeraga bwerazi. Ye kati kikuvumisa kiki? Byabadde bya love. Bintu weewoze byewole, kyokka tolina namaanyi. Ati ngenda kusasula. Munange, genda. Kalabe katunula kamalidde ebiseera. Ngenda kusasula. Mugambe koti gwe linda kukolidda mu musana nga gwako oli ntegeere. Olisola buno bakukyajinga mbu musana nga gwa. Gwe. Kalekera kasajja kalaba olisola. Gambeko sigera kusasula. Okimanyi tokyajinga ate omalira abantu ebiseera. Obadde ki? Gambe mwempewo yekoze obubi. Linda, nja kudda nga omusana gwa olintegeera akanfaamu.